ekirungi amazima bagogere buli omanyi ekirungi otakyogerako tolina kyofunamu yeyogere amazima ensi ekimanya ekibi kijja eluvannyuma naye nga amazima gakoze eki ge galina okusooka okukulembera kino ekyolulimba kijja eluvannyuma mwatu ate mbuuza ate olaba mukwano gwange mutabani wange yali afuuse mukwano gwe nyinyinnyo n'amaanyi ng'ajja amukulirako ebyokuyiga egamba ngu abijja kuyaate okulaba nti yateera ono ne juniya mutabani wono nga bonna bafuuse egi bafuuse omuntu ogwo omuntu omu bakubanga tufiiriddwa kubanga sijja kulimba nze ku lwange tamanyi mezo ntaziika twafuuka baluganda kubanga ogenda okujja okubeera wano nze nali ngenda gula tamala badde ng'akyali mubuka muto ali mu mpale nyimpi atuula awo paka muwagezaa nga musitula amadaala nafuuka egambo omwatiikirivu eri ensi yonna naye abadde tava waka ebiseera ebisinga amala okutuuka wange nambuuzaako aji oli otya wazize otya olaba no mubiseera bya covid mbadde ewaka yenge ye ngaatambula kubanga alina obuvunaanyizibwa okukola otambula nga nima naye nga bweyeetwadde kabiri olaba manyi owange ayingira butereevu aje emitwalo 10 gigino ogira olyaku egyo nzije wano akyogera lwenyina owoogenda mu mawulire era akizzaayo nti yali taliiwo muganda we naafa nze yasanga amaze omutwalayo ewaabwe kalisizo ne bwe yafuna wano ekisamisa ennyo n'agamba bamuwadde hijja n'agamba kangende waagi gye nsookera lwakuba ekyomusobi bamuzanyisa n'agamba waagi nsonyiwa gwe gwe nnonze nga mpanfe wange naye musajja bansambye ekkuu tebakoze eki bamugamba londa abantu babiri yasooka waanyi nangaki golole kanzu wetegeke essaa yonna ngenda kugamba ogenda olinyirira kuba gwe gwe nsinga okwaga ddeonga mu butuufu akolaki mu bantu bonna mbaddewo nga niwoomusanga nadde famire ye ewange wali nabyanamuliranakiakeeyo masaka kati nabakola mambo kae kati na ensonga ja analysis jakola politics mugezi wanaaye